Mukawefwe ukongere chino geze mu programa wakule nume ku Delta TV Tukole. Tukule dede, cha tutumye, echi jolo tocha wakule nume mu Delta TV. Nga unu tusoke de mkweta masakatu, nga kuna mwendo guwa muna ana. Wetugendo kuandisiza haba vunkanyi, atela haba vunkane mbu wangwa. Enono, olimi, oblombolombo nebidala. Nga tetuse sode miaka wa dejikura. Wadaksoka umpila kwerigire wakati wabakozi wa Delta TV. Naba ntube masaka, kusawa nyeze ncha. Kuchisawe chichi jabwemi, kalendo tukola vechi jabwemi. Chimanya, chaba kuza, chingo, chinoni, mbirizi, chazanga, nyendo, mukungwe. Senyange, Chizungu, Kayaza, Karisizo, Vira, Karungu, Chabadaza, Chana Mukaka. Abane wangu ya mchijoloto, bakutwari wabutere kumbeoza Delta TV, beyongero kufunkana. Ngomu wangu zuwe mpakazi na wakwe wangu lechapa chetaka. Okufamba Freeway Property Consultants. Ebida ngu ebye chikula chino, biata ndiseda okweli senkuli. Mosazari ye Buddu mchivuga Masaka. Ngabida ambikaba na Buddu. Genakuzo mwezi kumina mwendo mwezi guno. Okwei uwa mchisawe chechi jabwemi. Wagenda okuyindira empaka ezimanyiddwa nga ekijoloto kya Delta TV mu wakule Ennume wamu n'aba Three-Way Property Consultants. Mwe mchijoloto, bakutwari wabutere kumbeoza Delta TV, beyongero kufunkana. Ngomu wangu zuwe mpakazi na wakwe wangu lechapa chetaka. Okufamba Freeway Property Consultants. Aba sangiwe mroba ku HP Complex. Kulugudu uwe mitiana. Mwosisi nkano yoru waliru, ebadde musenkulu waba na chinku. Mkutunde takari ebyapa, ya Three-Way Property Consultants. Tamale George Williamu. Irangaba nobe bavujiriza bakulu wa programa wakule Ennume. Ebuza yembale okutandika ku Delta TV wamune sentebe oluchiko lutestesi salongo lusiba jime nga bano mukogera ko naffe batutegeze zange bugu mubiri yongedde mu Enteekateeka eno wali mu bitundu by'e Buddu. Ekyamazima ebbugu mulingi mikwano gyange aba boda boda abali mbutale abaduweya abamaduuka abamasomero mwenna mujumbidde nnyo kakati nno njagala obategeza nti essaawa bbiri zina agenda okuwera nga twakalidde dda nga twagobye dda bumale nga twateredde dda bubya mu kisaawe ekijja bwemi ku kisaawe ekyo ekijja bwemi kisaawe ky'ekkanisa wetugenda okubeera mu kiseera kino tewakyali kigambo kirala kyonna kyogerwa okujjako ekijoloto kyawakula Ennume mu Delta TV nga tuline Three-Way Property Consultant. Enteekateeka z'ekijoloto tuli awo ku kisaawe ekijja bwemi buli kimu ekigenda okugwera buli kimu kyateekeddwateekeddwa dda. Mwe abagenda okuvunkana mwe wandisirizaawo bomala okwewandisa n'ovunkana bomala okuvunkana n'ogenda n'ebirabo ewaka bomala okuddayo ka ng'ogeze n'ebirabo ate abataana abagenda okusuumusibwa abo bafunye omukisa Three-Way yabasasulidde dda bagenda kujja butereevu mu studio za Delta TV ate bavunkane ne banaabeewandiise dda wamagwawo indige warampe nyumba. Kulunaku umalindwa wakusoka wa mpilo gwebigere wakati wa Delta TV neba Nabudu uluwaka ungezo kukonta na mlulimi Uluganda kujibweka kawuo. Tuino mpira neba Nabudu simanyi obaka katinze ngenda kola antia kubanga eliye wafe atenze ne Delta TV bebange kakati simanyi ndoza nja kubera nja kwe tulirao makati gechisawe zenzi kalirao na yenga mwebale nyo mukwato obudde ate namu abeewandiisa mujje misinde mujje mwewandiise okusookera dajja okubategeeza nti omupiira gutweteeseteese bulungi nze nsamba namba 11 era nze striker wa Delta TV wa nsamba eri muwingi goro nzikuba twogeddeko ne ssentebe atwala ekitundu we watudde kisawe kino ekyekijja bwemi naye n'abaako byatangaziza ebibuuzo tugenda bita Bannabuddu tuli bagezi ebibuuzo tugenda bitwala golo tuziba kuba ebisero ate n'ekyapa mu kituwe n'olw'ensonga eyo nkunga Bannabuddu mwenna buli ali wonna mujje nga 19 ekijja bwemi ku kisaawe okuba abaddeuta ebisero mugenda kujja n'embuto zamwe zijja kuddayo zikoze ze mbabuulira ate kyemanika sitandumira Lubega Sadati Delta TV amasukulu.